boyfriend wo bwabeeranga naye yalina omuwala omulala nga babeera bonna naye nga baluganda. When they were relative. They know each other later that they are relative. When they date each other also. So maybe the time Mamaninga Baliba relative, then maybe they leave each other or what, I don't know, but they were living together. They were living together in the same house where you live? The same house, no. That side of Tinder. So your boyfriend was having you, but still having another house where there was that girl. Where he later realized that this girl, they were relatives. But when they have been dating each other. And do you suspect they have been even sleeping together? Even they sleep together. Having sex? Okay. So by the time we date each other, like, we meet somewhere with that man, then I get pregnant with him. So by the time I got pregnant, and even I have my people that they was putting me on pressure. Kati ofunye lubuto tosobola beera waka biki kati nze ne munyonyola nimugamba olubuto walufuna tonaba kubeera naye mu nyumba ng'olina bobeera nabo. So I started vomiting, things become worse. What so ngenda nefuna nga I got pregnant. So nimugamba nawe embeera sinungi, so what can we do? Then nangamba kale tugende tufuneyo ku nyumba tubeerewo nga simanyi mbw alina omuwala mu nyumba wabeera wanga nze nga nkyambeera waafe. Kakati ono omusajja nangamba manyi, I'm going to tell you something but don't be hurted. Nina omuwala wembeera naye nga we are relative. So we came from the same family home, like we cannot marry each other. So right now I'm going to leave this lady. So I was like, how you're going to leave her? She loves me so much, but I'm going to leave her. Yakikugamba mbu nyinayo omuwala omulala but later ng'omaze okubeera pregnant. Kakati awo nangamba abeera busy nga yakola. Nangamba gendayo onoonye ku nyumba, funa blogger ofuneko bakufunire ku nyumba. Nga tuli awo nga kansanga mu kibaati awo. Nafuna muntu, then blogger natufunire enyumba. Then the brother, the one who paid that moment, abadde talina sente, muganda we muto. Muganda wa boyfriend ye yabasasulira ennyumba. Kati kwolwo nga like tomorrow tugenda kushiftinga awo mu nyumba. Kati nze namukubidde esimu nga yeebase. Kati the lady picked my number from his phone, my boyfriend's phone. Then the lady sent for me a message. Nze mbadde neebase. That one who was a relative, but when they have been engaging into relationship acts together, is the one that picked your number from the boyfriend's phone. Okay. Then nangamba omanyi kati ofunye olubuto no tracking a boyfriend wange no mwetega biki you will never succeed. Togenda situla omwana ono era tomugenda kubeera mwena oyo musajja. Hello? This is Daniel. Yes, I'm the one. Who is this? Oh, I'm called Prosper. How are you doing, Daniel? I'm doing good. How are you? I'm doing great. Now, there is an issue I wanted to discuss. Who is this? I'm called Prosper. I'm a counselor. From where? From Moon TV office. Mr. Daniel. Okay, do you know the issue I wanted to discuss about is about your fiancée called Harriet. You know Harriet? I know her, but I'm not ready to talk about anything concerning her right now. Yeah, I understand, but you know sometimes situation come in, though
We cannot just run out of the situation. We just need to find a way forward. Yeah? So I just wanted to discuss about it a little bit. I think I've really settled up my mind. Yeah, true. You've settled up your mind, but this lady is not comfortable with the way you left her. Don't you think really somewhere it wasn't fair? Can't we talk about it? The right people, she should first go and convince to is her people, because the way she was behaving wasn't fair, even right from her what grassroots where she came from. She was trying to live a life that as if like she gave back to herself. I'm sorry if it is sounding so rude or bad, but that's how it's supposed to be. She gave birth to her? Someone who was denied even her own families and staying with you. Era afudde mu lubuto. Kati awo neŋŋamba omusajja wange neŋŋamba bambi ng'omwana tanafa ku lubuto ne mugamba lwaki tugendeko mu ddwaliro kubanga olina ne sisita wo abeera awo kumpi. Tugende mu ddwaliro, at least we can take like 1 week. Nga tulabe engeri gye basobola kukyamu omwana babakoza machini ezo kubanga wali ku machini we. Bagikoza ne bagyako omwana oba operation. Musajja n'agamba sisita we ali busy oba ebiki ebisidi kaakati. Kati gwategeera otya nti omwana afuliridde mu lubuto? Awo nga ndaayo mu ddwaliro nga tuli awo. Sigaza Memories ne Prosper Magix Media bakola videography ne photography. Oli muyimbi ng'oyagala kukolera video eyakabi, oyagala kushootingira movie, oba olina omukolo gwonna, kwanjula, olina mbaga, birthday party n'ebirala, weekwate Prosper Magix Media badesigninga website, bakola graphics ne video editing ow'omulembe. Olina meeting oba omukolo gwonna nga walyagala ogusituminga live, weekwate Prosper Magix Media. Oli muyimbi oyagala kupromotinga audio wo oba video yo, weekwate Prosper Magix Media. Bakafulu Prosper Magix Media tubikola ne bigwanga ku 0758 01 24 53 oba ku 0779 94 19 84. Ofisi zaffe ziri Makindye. Prosper Magix Media. Yafa. Tebakugamba tumuggyemu? Bagamba nti kati nzijja kati omwana okufa nze ne ŋŋamba ggwe kati ogamba tolina ssente ogamba biki kati omwana afudde mu lubuto naye ejjukira gwe olina basisita bo ne mu kyalo. Why don't you call them to come at least nga kubeera nange kati omwana afudde mu lubuto? What are we going to do? Money. Which was not much, but that is a sign to show her that I don't have any bad heart unto her. How much did you leave, Papa? Only 10,000. You left her with 10,000? Yeah. Is it true that you took the mattress, all the sleeping things, and as for now she's sleeping down? My things, I picked them. Okay, thank you so much. Njagala okwebaza every person who is watching. Amanya nze Prosper Magix, the entertainment the ambassador. Njagala okubanga for this time twogera ku nsonga ezinyigiriza mu Uganda. It have been a long time, badde nyumyako n'omuwala ono abadde nga nkuira bambi ku ssimu nga alina embeera gy'ayitamu etali nnungi. So olw'ensonga nti mbadde nnyo busy nga nti have been up and down, badde sirina ngeri gye nsobola kubikwasaganyaamu ne ŋŋamba no, in always kangezeeko engeri gye nsobola okuba nga I fix time nsobola okuba nga musinkana twogere okutwaliza awamu. Nabagamba nti nti omuntu obanga n'ekikunyigiriza oba ekikutadde ku bunkenke tokkiriza kufiira eyo nakyo, tokkiriza kubanga kikunyigira eyo. At least come share your story, ensi egitegeere osobole either okufuna abakusupportinga, abakuwanirira oba abakuadvisinga. Though I always tell you nti there is high chances okubanga osobola okufuna abakuyamba oba n'obutabafuna, buli muntu aba n'omukisa gwe. Otherwise naye nga tonnaba kweraliikira nti oyinza obutafuna bakuyamba, at least kozesa omukisa ogwo osobole okuba ng'olaba. Tomanya Mukama asobola okukuviirayo n'ofuna abakuyamba oba bakuwabula. My number is 0758 012 453. Abali ebweru nabagamba otandisa code +256 758
012-453 nobanga toyogera nange netumanya embeera egeri gyegenda okutambulamu so nga tonaba kwekola kikyamu. Omukyalo n'embeera gy'ayitamu si nnungi gyenjagala tunyumyeko. Donna bagamba nti bw'oba okola interview you free to speak your name or you free to leave your name whatsoever. But I always tell you, if you want hope, it is always better to be transparent and be audible. Kubanga oyogera abantu ne bategeera ensonga yo. At least you explore what you feel inside you, such that people can know the situation you're passing through. Let me see the microphone. Yeah, it's okay. Okay, please tell us your name and if you're okay with it. If you're not okay, let us know what is going on. Chiche chikutawanya. Okay. Webalire ddala abasista bange ne ba brothers. But try to increase some. Amanya gange bampita Harriet. I'm on Alul. I tribe from Nebi. Alul? The Mululu. From Nebi. Ensonga zindese wano. Madde ne mwami wange musajja wange. We date each other like for 1 year. No, for some months. Like then I got pregnant with him. Afuna olubuto. Then kumba abadde alina omuwala nga babeera mu nnyumba ate omuwala oli like it is relative to that boy. But they are living together. So your boyfriend wo bwabeeranga naye yalina omuwala omulala nga babeera bonna naye nga baluganda. When they were relative. They know each other later that they are relative. When they date each other also. So maybe the time Bamaninga Baliba relative, then maybe they leave each other or what I don't know, but they were living together. They were living together in the same house where you live? The same house, no. That side of Tinder. So your boyfriend was having you, but still having another house where there was that girl, where he later realized that this girl, they were relatives. But when they have been dating each other. And do you suspect they have been even sleeping together? Yeah, even they sleep together. Having sex? Yeah. Okay. So by the time we date each other, like, we meet somewhere with that man, then I get pregnant with him. So by the time I got pregnant, and even I have my people that they was putting me on pressure. Kati ofunye olubuto tosobola beera waka biki kati nze ne munyonyola nimugamba olubuto walufuna tonaba kubeera naye mu nyumba ng'olina bobeera nabo. So I started vomiting, things become worse. What so ngenda nefuna nga I got pregnant. So nimugamba nawe embeera sinungi, so what can we do? Then nangamba kale tugende tufuneyoko ku nyumba tubeerewo nga simanyi mbw alina omuwala mu nyumba wabeera wanga ze nga nkyambeera waafe. Kakati ono omusajja nangamba omanyi, I'm going to tell you something but don't be hurted. Nina omuwala bembeera naye nga we are relative. So we came from the same family home, like we cannot marry each other. So right now I'm going to leave this lady. So I was like, how you're going to leave her? She loves me so much, but I'm going to leave her. Yakikugamba mbu nyinayo omuwala omulala but later ng'omaze okubeera pregnant. Kakati awo nangamba abeera busy nga yakola. Nangamba gendayo onoonye ku nyumba, funa blogger ofuneko bakutufunire ku nyumba. Nga tuli awo nga kansanga mu kibaati awo. Nafuna muntu, then blogger natufunira enyumba. Then the brother, the one who paid,
that moment abadde talina sente, muganda we muto, muganda wa boyfriend ye yabasasulira ennyumba. Kati kwolwo nga like tomorrow tugenda kushiftinga awo mu nyumba. Kati nze namukubidde essimu nga yeebase. Kati the lady picked my number from his phone, my boyfriend's phone. Then the lady sent for me a message. Nze mbadde neebase. That one who was a relative, but when they have been engaging into relationship acts together, yes, is the one that picked your number from the boyfriend's phone. Okay. Then nangamba omanyi kati ofunye olubuto no tracking a boyfriend wange no mwetega bishi you will never succeed, togenda situla omwana ono era tomugenda kubeera mwena oyo musajja agenda kundeka mu nyumba nawe bagenda kuleka bishi. Kati nze nengamba who is this, nekwata simu nemukubira. Omukubira simu aganya okwata. And then after he called me back, she called me that yenze bampita Liberty, togenda kubeera n'oyo omusajja nkilayira biki n'omwana tugenda situla omwana. Yampeereza ne message nga mbi nnyo. Kati nze natya. I called this boyfriend of mine nga like enkeera nga evening we are going to shift, he is going to shift where to the place we are going to start living together. Then he left something like some beds, what Nigeria something for that lady. She said that this one for you. Then the lady was crying badly. The lady was crying ayogera bubi. Kati olwo muganda woyo boyfriend wange bamukubide si muganda we yetuze mu kyalo. That the brother killed himself. He hung himself. That was the very day we entered in that house, was with something like very bad. Bakubira boyfriend wo ne bamugamba nti muganda we yetuze. Muganda we yetuze. Or boyfriend wo wa tribe ki? Mululu era. Mululu. Kati muganda we yali yetuze yali abeerawo. Mu kyalo weri side za Arua. Asi Arua. Paida. Nga Zeu, the village called Zeu, you pass Paida Zombo. Then you go. Ngaberawa, Paida? That is in where? In Padel? No, that one is in West Nile. You pass Nebi before you go to Arua. Then you go to their home. And from my home to their home, I think some transport like 10,000, like that. So after he told me, do you know what? Muganda wange yetuze mu nyumba afudde. Kati enkyanze ngenda. Then nayiyako kusente awo, netuyiyako kusente. Ne baganda be they board and ne bagenda. Bino okugenda. Nakola ki? Okugenda. Lwatuuse eri nga nze ndi mu nyumba nga ndi awo. Kakati akumyewo. Tandise okufuna like after mazinga like 2 months to 3. Tandise okufuna miscarriage nga mpulira lubuto enuma nga some bleed. So I told him, I said that this bleed guy is too much. Then let us go to the hospital. Nitugenda nsanze nga lubuto nga bicyankalanye just like that. Then after that pregnancy, just weekend, I lost that first one. Olubuto ne luvaamu. Oluvannyuma lw'olyo omuwala okugamba oyo omwana temujja mulabako. Then erulala, then nze ne mugamba, why don't we use like family planning first to see? We move to church anywhere we can see before like I the get problem. Another pregnancy. Then nangamba gwe katoli mu nyumba, why are you using family planning bishi? Then nafuna lubuto akubiri. Era the same thing, lwakubiri wadde nga balonga abaana babiri. Era the same thing.
I was like, this is too much. Now what are we going to do? Even the brothers, they came, we seated there, so the things was not okay and stress. Then Ningamba, what are we going to do? Now the thing is just like that, but the lady used to call me. When he called, he used even to keep calling you, keep still calling intimidating me. you. Yes, keep calling me, what. Then another era nitufuna olubuto mulala. Then olubuto tufunye nga lubuto akuze nga ali mu lubuto nga sisobola wadde okuzaala. We went to the hospital. Ofunye olubuto lwakusatu. Tugenda mu ddwaliro ne bateekamuko just water that sobola situla omwana naye kintu ne kigaana ne basanga ng'omwana akoze ki era afudde mu lubuto. Kati awo ne ŋŋamba omusajja wange ne ŋŋamba bambi ng'omwana tanafa ku lubuto ne mugamba lwaki tugendeko mu ddwaliro kubanga olina ne sisita wo abeera awo kumpi. Tugende mu ddwaliro at least we can take like 1 week nga tulabe engeri gye basobola kugyamu omwana bakoza machine ezo kubanga wali ku machine we bagikoza ne bagyako omwana oba operation. Musajja n'agamba sisita we ali bize oba ebiki ebisidi kaakati. Kati gwategeera otya nti omwana afuliridde mu lubuto? Awo nga ndaayo mu ddwaliro nga tuli awo. Bakugamba yafa? Kati tebakugamba nti tumuggyemu? Bagamba nti kati nzijja kati omwana okufa nze ne ŋŋamba gwe kati ogamba tolina ssente ogamba biki kati omwana afudde mu lubuto naye jjukira gwe olina ne basisita bo ne mu kyalo. Why don't you call them to come? At least nga kubeera nange kati omwana afudde mu lubuto. What are we going to do? Kati atandise okuŋŋamba nze ne ŋŋamba ogendeyoko waffe ozaale waffe. What I told him, I was like, why don't you take me to your home? Because I don't know your home. How can I start going and I look for your home? Why don't you take me? You better take me. And my family was like, oyo omusajja akutwale waabwe oba ayagala ogenda ozaale eri akutwale mu kyalo naye aganye okuntwala. You want me to go alone? Yet I don't even know their home there. Nga ayagala for you go alone to their home. Without him to taking me. What was the work that your guy was doing? Abadde akola ku chicken tonight awo waliwo paaka awo mu town. Kakati omwana okufa kati ne ŋŋamba tugende mu kati oli dokita n'aŋŋamba oba kisoboka omwana tubigyemu mu lubuto can bring for you a problem eri munda n'abaana cause omwana aluddewo mu lubuto oyinza ofuna buzibu. Kati njogeddeko naye nimugamba let us go to the hospital bagyemu ki omwana. Twogedde nga leero ne mugamba omaze wakubidde abantu bosimu nagamba even my people now they don't have money. We want me to call them. I said that gwe oli musajja okitegeera kati awo saawa zino oyagala nze nkole ntya? Kati omwana wali oyagala bamugiremu wa ewaabwe such that mumuziike eyo aleke kumenya kumutwala eri kuziikibwa. By that time the pregnancy was like in how many months? Nga omwana mukulu nga I think even 10 months nga 10. Meaning the baby died when it was towards time for delivery. And you kept that fetus inside you until you kept the baby inside you when it's dead for till 10 months. Yes. No, to check that the baby died like it was I think 1 week. Towards 1 week, yes. 1 week. Then I went back to the hospital ne basanga mwana mufu mu lubuto. Kati mwana nga mufu kati atandise okuvunda n'okuvunda. Then I told him, I said that tomorrow morning let us go to the hospital. Basobola kugyamu omwana ono.
tugende tuyiye plani yonna. Manyi kyangambye? Angambye ye talina ssente, yandekedde 10 yandekedde 10. Kati oli dokita abadde muntu kale nga ntera kugendayo ng'amanyi. Nekaba bizibu byange neŋŋamba mukwano nze sina ssente naye mbadde osobola kunnyamba nyamba nga nfunyeko ku ssente ndyasasula ssente ezo n'omwegalira ajjemu omwana. Nga musajja neŋŋamba ne sisita we tasobola kumperekera. Nagamba sisita we kati ali bize ku mulimu biki. Omusajja naye n'agaana okuwerekera okugenda okugjamu oyo. Yagaana. Kati nze okugenda ngenze ng'enkuba etonnya. Kasimu eri mu bbaaga yange etadde ku bbaaga yange. Wagenda enkuba etonnya? So kati by that time oyo omwana yali takuluma mu lubuto? Ng'annuma. Nga mpulira bulumi by'amaanyi. Era n'olabako ku ssimu yange awo gy'alaba nga musaayi. Nga musaayi nga bbulaaka nga nnyingi ng'etandise okuvaamu. Nga bulumi nga mpulira nfa. Then ntuse mu ddwaliro. Oli n'agamba, do you have anyone? I was like, no. That okay, let us help you. Tuggyemu omwana ono. Kati nga sinaba okugenda. Njogeddeko naye neŋŋamba. Kati omwana ono when we remove the baby, where are we going to keep it? Kubanga wano tupangisa. Kandi jjukira tosobola kuggyamu omwana ate otekewa mu nnyumba. Ate omwana at least bitagisa omwana jjamu omwana okole ki tukitwaleyo mu kyalo so kuyogereko ne family yo. Angambye nze ngendeyo mu ddwaliro. Kati nze namubuuza oli doctor neŋŋamba kati oyo omwana nga when we remove the baby where are we going to keep it? Banga wali agambye akyayiya mukono abantu be tulabe. Kati oli doctor n'angamba if cannot be take long tewali buzibu. Omwana tusobola kuyiya tuteekemuko oba somewhere for some days or for some day. Then those people they can come and they pick the body. Then he was even the brother called me. So later nga omwana bamaze kugijjamu mu lubuto. Then they started calling me. Sawa ndowooza nga 10 that people from the village baagala omulinyeko baasi mugende mu kyalo omwana bamuggyemu mu ddwaliro eri mu kyalo baziike eri omwana. Can you imagine? Since morning nga njogedde n'oli bulungi nga omwana ngende mu ddwaliro after bayiye nga bo bagamba mbu tebalina oba ebintu bya kofi oba biki bagenda funako ku bbaaga bagiteekeyo omwana mu bbaaga bagitwale mu kyalo. Naye kati nze neŋŋamba omanyi kyoba okola omwana kati bamaze okugijjamu kati mweteeketeeke ffe tukole ki tugende. Kati oli dokita abadde alina waali kubanga nze nemukubidde neŋŋamba bano abantu bayagala kweteekateeka bakole ki batwale omwana mu kyalo kati osobola kujja. Dokita n'agamba tomorrow evening I will come back. Kati bano abaganda be ne uncle we ne bajja waka. Bajja waka awo mbu omwana ali ludda neŋŋamba omwana akyali mu ddwaliro. Ne batandise okuyomba lwaki mwe tumugendayo mu kyalo nomuzaalira eri mu kyalo biki bigambo bingi nga mpulira nga nange ntandise okukaaba nga mpulira bulumi byempitamu. Kyokka nga omulenzi wamugamba luli n'agaana ne beebuzaabuza. Kati bakusanze oli mu bulumi baakamala kuggyamu oyo omwana ne bayomba. Kaakati after kumbe bano ne batuula ku meeting n'abantu ne maama we banga oyo omulenzi awulira nnyo bazadde be ne batuula ne maama we kubanga taata waabwe yali aluka Bongwe yali aluka Bongo. Kati
mutweta akola bulungi tewali ekyamanyi mu nsi tata waabwe kakati oyo omusajja kumbe boogedde ankowe ne baganda be ne bagamba omusajja oyo ayole buli kimu agende kakati nze mbadde manyi tukola programu kati oli nga nkubira sinagamba tukole tutya nga ndi wano mbalinzi kati nze mbadde ninda musajja akumewo tukole kitugendeyo ku pick the body kumbe bali bamaze okwogera musajja akomyewo nga munyiivu nengamba ate kiki mbukati nze naluzinga abaana kati 3 times bintu bingi ng'ayogera kati nina kyemu I hide something from him. Ng'agamba nti wakafiirwa abaana 3 nga tobazaala. Ng'agamba nti olina by'omukweka ggwe. Ng'agamba nina byenkweka. Kati ngamba nkweka biki? Ngamba ggwe olina by'okweka. Ngamba tewali kimanyi. Kati kyangambye mbu kubanga waliwo omulenzi yakulira waffe bayita Colin tata wange yamukuza kati ffe tumuyita baganda baffe naye si nnyo kale kati oli okukula yafunako ku mbeera ze kati nga ffe atuyisamu amaaso then nze mbadde nina ttaka lyange I was having my land kati ono omulenzi mukyalo kubanga ye tata waffe buli muntu alina ttaka lye agikuwa wano olima you dig here eri ojja kuzimba anytime you want kati oli mulenzi yatunda ttaka lyange nga mulenzi ki oyo gwe mwakuza yagitunda kati misunderstanding etandikiraawo ate ettaka yagitunda just only 3 million ttaka nga eri mu kkubo kati nze nayiiya negenda nesasula bali abantu sente zaabwe ne baddiza ki ettaka lyange kakati kumbe waliyo sente abadde nga agirya mpola mpola ne bakoza ki ne bamukwata ne bamusiba kati oli kumusiba yataddemu omupala naye like ku mutima gwe you have misunderstanding nakufunako obujja kakati oyo musajja ono nakulumu nze oli muganda wange abadde ankubidde essimu nga nyombesa nga maama mulwadde ng'agamba mwe muli eyo maama mulwadde kati nze neŋŋamba oba maama mulwadde nze ndi Kampala maama muyiye ku magezi kubanga nze ndi wano mwe muli basajja bakulu ate nze ndi mukazi kati mwe muli kumpi ne maama kati oli omulenzi yagipikinga namba wani wono muganda wange kati ng'akuba simu sometimes we have misunderstanding in the house kati kasitanga muyomba kati nti niye ayagala nnyo okukubira simu bazadde bo baganda bo biki kati he called that akubidde simu ntino nze nafiirwa omwana mu lubuto ng'akubira baani akubira ono yakulira waffe akubira ono boyfriend ogwe yakubira kyokka akubidde oli gwe mutaagalana kati ono manyi kyatandise okumugamba ng'ayogera ku bba wange ono yatunda ettaka lye ebigambo byatandika okugamba bbaawo mbu nze nina abaana 6 bakulu mbu bigambo bingi mbu ndi malaaya biki nga something that oba ndi mulwadde biki ng'ayogera ng'atandika okuwaayiriza ayogerako ono boyfriend wange ate nze mbadde simanyi era woli nze siyogerako naye kubanga nze sikwatagana naye nze nina ng'amugamba olina abaana 6 bakulu kakati ono yagiwulira ku mutima gwe mbu nina kirabika n'obulwadde
Namugamba olina n'obulwadde. Kirabika nagamba kirabika nina ne mulwadde biki. Oli yamugamba mbu oyo omukazi ayinza n'okuba alina obulwadde. Ng'ayogera ku bba wange. Ng'abigamba bbaawo. Kati bba wange kokudda nga munyiivu. Wakweka kirabika omwana wange gwe wamutta biki ng'ayogera. Ng'ayomba nti gwe abaana abato olw'okuba abalala. Kakati nze ne mubuuziza emyaka tumaze wali owuliddeko wali omuntu ankubira simu mbu omwana wange mulwadde oba abaana bange balwadde oba weereza school fees wali owuliddeko mbu nedda. Kati neŋŋamba lwaki owulira bigambo ani akugamba? Kakati naŋŋamba muganda wo neŋŋamba muganda wange ki naŋŋamba oyo bayita Colin neŋŋamba nfudde. N'omanya kati kawedde. Neŋŋamba nfudde neŋŋamba ofunyewa namba woli. Yet I have my brothers, the real brothers, even obadde oyogera nabo lwaki tubababuuza. Naye obukubidde essimu you called this person that. You don't mash with this person. I picked the phone, I called the guy. The guy said, sirina kye njogedde. Oli muganda wange, sirina kye njogedde. Oba kituufu njogedde. We wanted to try him whether akwagala oba takwagala. Kyangambye oli neŋŋamba bannange amazima ga Katonda. Oyogera tya bintu ng'ebyo ku sisawo we wakulira waffe taata wange yakusomesa yakulabirira. Naye kati kyoyogedde mbu sirina kye njogedde. Brother wo nga munenyaako. Ani alimba kirabika oyo omusajja. Alina byamutawana ng'aye naye nze sirina mundeeke sirina bye njogedde. Munnange omusajja yayoola buli kimu. Nze kudda nesanga nga nnyumba eri empty. Everything in the house. Baawo yayoola buli kimu. Baawange buli kimu. N'agenda ng'awo nga bamaze okwogera ne family n'oli then ne boogera ne family ne bagamba kigambo kola kino ne kino ne kino. Kati oli bba wange yalina omwana mulenzi era omwana ono yajja ne wange nabeera bulungi n'omwana ono nga omwana wa P3 abeera n'omwana ono nga owange. Naye olwaleero omusajja ono yandeka mu bulumi bwe ninamu badde ngenda kunywa n'obutwa badde bubi n'essaawa zino njogera sina maanyi birowoozo serious sikola ki mbeerawo nga omuntu nga mulalu naye ddala abantu munyambe nkole ntya kubanga ddala musaayi oyo musaayi gw'oyo omusajja naye n'oleeka otya musaayi gwo n'odduka misinde n'ogenda naye gwe olina omwana wazaala. Ani alina omwana? Oli musajja alina omwana mulenzi. Omusajja wo? Omwana mulenzi ng'ali ku P3. Katono omwana gwe mwajja mu lubuto kiri kitya baamutwala mu kyalo? Tebaamutwala. Kati oli dokita nze ne mugamba nga nkaaba neŋŋamba n'essaawa zino sina ekiddako naŋŋamba lwaki togenda mu poliisi? Oyo omusajja ne bamunoonya kubanga kyakoze si kirungi. Oli musaayi gwe tasobola leeka ki omwana we. Kati omusajja agambye nkole ntya ssaawa zino? Dokita nze ne mugamba oba osobola kukola ki? Oba osobola kunnyamba? Nze nnyamba naŋŋamba kale nze nja kuyamba. Kankuyambe ngiye engeri gye nsobola kuwummuza omwana oyo. Naye wa bulumi nnyo omusajja oyo kyakoze era Katonda tajjaamusonyiwa kubanga kyakoze amazima. Omwana omusawo n'akugamba kanoonye gy'anamuwummuza. Amazima ga Katonda. Yadduka mu nnyumba n'akulekawo n'atwala ebintu byonna mu nnyumba. Kati essaawa zino oliwa osulawa yatwala kinakina ky'okusinga? Buli kimu
Ennyumba yagireka nkalu. Olwo by that time gwali olazeewo? Nga siriyo nga ntambuddemuko ngenze bankuba empiso okubanga nga omwana bamaze mujjamu nga mpulira musaayi nga biri kuvaamu nigendayo mpola mpola. Kumbe bali bamaze kweteekateeka nga pulaani zaabwe ng'eri mu layini. Kati nze okudda kumyo ne sanze nga yazinga gundi nga just a bed buliri. Ne mubuuza gw'olaagawa. Yagamba sina wengenda oba biki bitagisa kangende nkebere musaayi gwange. Ne mubuuza musaayi ogenda kukebera ku buliri oba ogenda mu ddwaliro. Ne ngamba ddala mbeere nga ninayo ku bulwadde bw'olowooza. Olowooza gwe tosobola kugiwulira at least naawe oteera kugenda n'ogenda ku musaayi nange ngenda ku musaayi. We go together for check up ne tusanga nga tuli okay. Kakati saawa zino bakugamba nina bulwadde kati obulwadde nagifuna wa musajja wattu. Kumbe oli nga bantu be nga bakuba simu. Gwe towulira bigambo byani bwono omukazi baawange. Oli omukazi akyakukubira? Takyankubira era simanyi waali saawa zino. Takyankubira. Omusajja si bw'omukubira akukwata? Takukwata? Takwata simu yange era yantadde ku blacklist. Akozesa namba ki ya Airtel? Alina Airtel n'MTN. Osobola gimpako ne tumukubirawo katono ne twogerakoko naye? Ayinza okuwa. Sadat, kati oli omusajja alina lugezigezi. Kati abantu be bagamba gwe kasitanga oba biki gweyogera bigambo bingi. Kati amanyi okuwaayiriza, awaayiriza, ayogera kino ne kino, awaayiriza. Kati nga nze nga njogera oyinza okugamba ndi muntu mubi nga I'm a bad person. Because bali abantu bamuyingiddemu nnyo abantu be. Kati oli awulira nnyo abantu be. Mama we, especially the mother. The brothers. So ne bamugamba bigambo kati yawulira. Kati yagenda. Sadat. So kati okuva ku olwo omusajja tomuwuliza temwogera? Kati nada nampereza message nagamba nkirabika I sacrifice omwana we biki. Nyambisa ku simu eyo. Ng'ayogera. Agamba mbu gwe abaana wabasaddaka busaddaasi. Ampa ku namba yo y'omwami tumukubireko tuwulire ye kyayogera kuba ekintu kyeyakola okutwaliza wamu si kirungi. Naye ate enjagala omanye nti ebintu ebyo mu bulamu bw'ensi bibaawo era mu kyolowooza ebyokwewa obutwakola ki ebyo tolina birowooza. Just mu byonna you just need to pray. Ebyo bibaawo abantu abamu nno kati gwe omukisa ogufuna watirisa olubuto olufuna eriyo n'abanoonya embuto nga ate noziraba nazo tebaziraba. Just ekyo erumu giba na myoyo mibi giba ginoonya ngeri gye gikusiraanya. But you just need to pray to yourself ne weesabirako then Mukama Katonda ajja kyusa obulamu. Then mpozi baawo ate ekyo kye yakola ekyokuba nga akuleka mu nnyumba that is wrong. Kuba ate ebintu ebimu mu bulamu bibeerawo. Give me Airtel. Njagala tukubireko ku mwami ono tuwulire ate ye kikyayogera kuba mazima ddala tosobola kuleka mukyala gw'omaze naye ebbanga ddene. So far you had spent how long with him? Like 2 years. 2 years. Kiruma nnyo kubanga omuntu gw'omaze naye kumpa emyaka 2 ate mu kaseera kakazigizigi waakulekera mu bulamu bw'ensi. Amazima gali nti mbuulira kuggwa alaba vidiyo eno osobola ki ky'oyinza okuwulira era omusajja oyinza mugamba bigambo ki? Because amazima ddala omuntu gw'omaze naye ebbanga abadde naawe abadde trustworthy. Even namba eri ku simu ntono kubanga wano ninayo ko ya brother we. Eya Airtel ku simu ntono? Simu ntono tewaze nayo? Eya MTN eri ku WhatsApp?
Airtel eri ku WhatsApp. Muganda we nga tumukubidde ayinza otuwa namba ye kusaawa zino. Nga nnaku zino ntera nnyo okukozesa eri namba. Kati muganda we osobola omukubirako n'omugamba mpa ku namba ya Airtel. Mukubireko labo bagikuwa. Omusajja oyo banaye ekintu kyakoze nga si kirungi. Oba gweyogerako naye oba anakwatako ku ssimu yange simanyi. Bali mugambye nti nsaba ku namba ya Airtel okubanza ayinza obutagimpa naye bwali nkigikusomera. Omusomesa erabika akyali ku gundi. Akyali ku kilaasi asomesa abaana. Asomesa luddawo. Ali saidi eri Tinda I think. Muganda we wali oyogeddeko naye n'owulirayo kyagamba oluvannyuma lwa muganda we okugenda. Muganda we njogeddeko naye olwa muganda we yagenda. Kati nze nengamba muganda we kati nagamba talina kyamanyi. Kyangambye agambye nze muwula nze sirina kyemanyi naye nze manyi alina kyamanyi wanga abo ba family bonna beeteesa ne boogera ng'abantu naye tebafaayo mu bulumi bwempitamuko nga muntu. Kati in case oba tusooke nga tutambule ng'abantu tulabe kiki. Kati oba oli omuwala ye alina obusungu lwa kubanga omusajja ye yamuleka mu nyumba era oli naye bamulese mu nyumba oli omuwala era yakaba maziga. Oli omuwala yali gundi we yali nsomera ku namba ya boyfriend we ya Mucheni. Mukubireko kwene Mucheni yange. Bannange omukyalo ono yeetaaga buyambi embeera gy'alimu si nnungi. Kati okusinga oyagala buyambi ki wali yagadde abantu bakuyambe? Njagala abantu bampe ku advice kyensobola kukola kubanga mpulira nsobola kwebaka mpulira obulumi mu mutima ne ku mulimu era mpulira nga mutwe nga binnuma. Kokola mulimu ki? Nasoma busawo nasoma busawo naye saawa zino wembadde nkolera n'obulumi nga sisobola kugendayo kati I stopped that side to work. I stopped working that side with pain. I was home, so I try to get another job now, something like small I can do. Then era obulumi bwenina kubanga ninganga kale nga oli yasuula omwana wange. Kati okuva ne kati omwana musawo yakugamba yafuna gye yamuziika? Kyangambye agambye agenda afuna ngo nambuuza nagamba era abano abantu tebakyaliwo. First put him in here. Don't read it. That is if you never find just put it there. I call him. Kati gwe wasoma busawo you a nurse? Yeah. Okay. Baganda bange ndowooza muwulira obulamu bwe bayitamu naye always mbagamba nnyo nti the best choice si kwetta. Some problems happen ebizibu bibaawo mu bulamu bw'ensi naye ate solution tekuba kwetta. Solution mu bulamu bw'ensi ebeeremu ekisooka kya byonna is trusting God. Gwe weesige Katondawo, pray for yourself, then ebisigadde weerwanako mpola mpola. Kati ebintu yabitwala osulawa? Nsula wansi era nze nagenda n'alaba wange yinza okukaba n'amaziga nsula wansi. Put the number, we call the person. Tuwulire ye kyagamba. So kati ennyumba yagireka eri awo eri ku zero. Eri ku zero. Osula wansi n'omufaliso tewali? Tewali. Let me look for the number, even the number
I deleted everything, no busungu. Enamba yange eri 0758012453 enamba kosobola okunfunira. I hope you people bwe kiba kisoboka omukyalo ono tumuyambe somehow somewhere tumu-advising n'abasobola omufunira ebyokusulako better kuba kati essaawa zino owulira obulamu bw'engeri gye butambulamu n'awo okusulawo eddiini nnyini kati ali wansi omusajja yasitula buli kimu n'agenda nakyo. Amazima gali nti kubamu akafaananyi gwali mu mbeera bw'etyo ey'obulumi abaana b'ofuna bonna olubuto luvaamu n'okkakkana ng'oli akusuddewo oyinza kuwulira I'm looking for his real number. I'm not seeing here. I deleted everything here, even his photo. I'll try to call his brother and give us the number. But you had got it last time. He was going to read it. Okay. Okay, just this one. Tuli mugezaako okulaba nga tufuna ennamba tukubire omwami ono tuwulire ye ki ky'agamba. Katusaba agikwate. What's your name? I'm called Harriet. Harriet. Yes. And this one is called who? Daniel. Hello. Yes, sir. Yes. How are you doing? This is Daniel. Is this Daniel? Hello? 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 This is Daniel. Yes, I'm the one. Who is this? Oh, I'm called Prosper. How are you doing, Daniel? I'm doing good. How are you? I'm doing great. Now, Yeah. there is an issue I wanted to discuss. Who is this? I'm called Prosper. I'm a counselor. From where? From Moon TV office. Mr. Daniel. Okay, do you know the issue I wanted to discuss about is about your fiancée called Harriet. You know Harriet? I know her, but I'm not ready to talk about anything concerning her right now. Yeah, I understand, but you know sometimes situation come in, though we cannot just run out of the situation. We just need to find a way forward. Yeah? So I just wanted to discuss about it a little bit. I think I've really settled up my mind. Yeah, true, you've settled up your mind, but this lady is not comfortable with the way you left her. Don't you think really somewhere it wasn't fair? Can't we talk about it? The right people, she should first go and convince to is her people, because the way she was behaving wasn't fair, even right from her what grassroots where she came from. She was trying to live a life that as if like she gave back to herself. I'm sorry if it is sounding so rude or bad, but that's how it's supposed to be. She gave birth to her? Someone who has denied even her own families and staying with you. You've been open in and out in all way possible. You spend 2 solid years with someone, like you don't even know a quarter of the person. How do you expect me to stay with such a person? Like even the family had denied her? It is her who denied them. For her, for them, they loved her and they really want her as their daughter. But the life she's trying to live,
living an opposite lifestyle, of which me as a husband of which I'm an ex right now. I expect her to be in good terms with her family so that she can be the bridge between him. But now she had a chance. She decided to leave her. She wants herself, and if she's not in a good time with her own people, if she could be respecting me in her house, maybe I could play that part to bridge her with her people. So it's like there is something she knows and she does not want to be open, and I'm that person who can give second chance to someone for several times. But when I make up my mind, I decide I mean it. Okay. Before we go far with the further story, is it true that you left the house and you had to withdraw everything? You left the house empty? I left the house, I picked what I picked, I left the ones I left. Even I gave her some calico money. I'm not that bad person. The way she's exposing my name there. You left her with someone when you left her with someone when you're going. How much? Pardon? You left her with someone when you was going. How much? I left her some money. Which was not much, but that is a sign to show her that I don't have any bad heart unto her. How much did you leave, Papa? Only 10,000. You left her with 10,000? Yeah. Is it true that you took the mattress, all the sleeping things, and as for now she's sleeping down? My things, I picked them, and I left some that I thought that maybe I should leave them for I left. Okay. But just the rest I collected. Okay. On the issue of the baby that had died within the stomach and they had to remove that baby from the stomach, is it true? Did you take the baby for the burial at home, or is it true that the baby remained in the hospital? Hello? How do I say this? Because she's not being real, like she's not realistic enough. So it was hard for me even to trust everything. That's why I decided to. Okay, so as in you mean he was doubting the baby, like that baby, that carcass that remained? I could not doubt, but the way she was behaving, somehow it can force me to doubt even. Okay, but you're sure that the baby? As me, I never had that doubt, though I never went with her. So you really know that the baby was yours? How can I tell? The only way I can say yes is because I was living with her in the house. But if you look at the lifestyle she was living, do you suspect her to have been cheating you? Someone who was drinking in clubs. You're at the workplace hustling. You go home, you find she's not there at home. You see? She used not to be at home when he's in the club drinking. Just now I'm fed up of everything. I don't feel good talking about this. Okay, Papa, we're just finding the solution now. Don't you think that if you really know that the baby was yours, it would be better if you took the carcass home for the burial? Definitely, yes. It's what everyone tells me, and it's what I feel like I should do. So how long are you going to make it? Because sincerely, that wasn't fair, bro. No, she lied too much. That made me. I was so exhausted. I never wanted. Okay, so are you going to leave the carcass in the hospital? Now, how do I know that it is real or not? When you tell her we go today, she was changing words with me, telling me ABCD, and I just made it. Okay. And my home people, they may be like we are taking something else that we as the family, we don't recognize it. And that should be a bad thing. So she played her game in a very wrong way. That's not the way it's supposed to behave. Okay, what made you be pissed about her? That you can say like she did this and I wasn't really happy. She knows her faults. She should tell you. Because if I tell you, she will say that lying. And every people that I
to come and help her out with some piece of advices. She instead said that they are supporting me, that they are not supporting her, and she could abuse me, even abuse my people. So she used it to abuse your people? She used it to abuse your people? Yeah, not in their presence, but when maybe I walk out a bit going to escort them, you'll find her talking to the people that she claims they are her sisters. Yet I later on found out that those are not her biological sisters. There are some people that one was not even related to her, yet one was like a daughter to her elder sister. That's what I found out from her own mom who gave birth to her. Even her own mom, she denied. The real sister and brothers that she has one blood with them, she denied. Who denied? The lady denied? That's Harriet, who is with you right now. But I came to know all these people. I went behind her back. I discovered everything. So after that, I had to move on with my own life. And now really, I'm really catching up. I don't want to go back to the way I've been. Okay, but is it true that she used it to tell you escort her to the hospital as couples and you used it to refuse? But you don't have money. She told me that was... Pardon? She was only trying to go with her, but I never had money. And it was this time when incident for that death has happened. Only that. That day is when she was still carrying that I could tell her and together like to tell her to go, you people to go to the hospital. Stuff like that. You ask him about the village, like going to the village. It's so much better than where I want to take her. And things would just end like that. Because this is some not want you to talk too much. You don't have to play. The family as a wife. So she couldn't tell her something, she become angry. Sorry, but as usual, find your soulmate. Nabagamba gwanonya omwagalwa. Profile you inbox me. Gwatayagala kusoma number, it is okay, you can do private connection. Nebajja mu yange nemba connecting ako. Gwatayagala posting ebifaananyi byo, it is okay. They can basobola okujja mu inbox yange. So don't you think that as you've been couples, it is really good if you sit as couples and you discuss about this issue and that time right now, bro. But she's saying that the faults are yours. You never wanted to listen her, nor giving care to her, nor... Yeah, how? Ask her if someone gave you 2,000. I'm going to get you off my phone. But as usual, find your soulmate. Nabagamba gwanonya omwagalwa. Profile you inbox me. Gwatayagala kusoma number yo, it is okay, you can do private connection. Nebajja mu yange nemba connecting ako. Gwatayagala posting ebifaananyi byo, it is okay. They can basobola okujja mu inbox yange nemba connecting ako. So enamba yange 0758 012 453. Gwayagala okunfuna if you finding your soulmate. We can find a person you love, your soulmate here. Lwakuba nti edda nali banoonyeza bwerere naye ate omuntu omulumu yankubira esimu ngayomba Prosper nze tonabakugira nagambye ebizibu byange nze nangira noonya mwagala ogamba oyamba abantu emugamba naye sinabafuna ya time sinabafuna data kakati olwo tuyambira so kuba kulo nembagamba bojja mu inbox yange osasulayo ku ssente nenkunoonyeza omuntu gwoyagala okiwulidde. So I do that private connection abagala okubanga mufuna omwagalwa naye nga omwagalwa oyo tetulaze ekifaananyi kyo bate tusomye namba ya simu ono naye ate ono anoonya omwagalwa mukyala wabula ayagala omuntu era yangambye nze it is okay some namba yange so ngenda gisoma mu abasajja abali willing abali interested in status ye mu bulamu bw'engeri gye butambula mu mukubire you get connected. Wabula, I always advise you, bobanga ofunye omuntu goyagala tosindikiranga muntu sente gotategedde, that is one. Ekyokubiri, don't just go to someone before you meet in a public place okubanga musobola okwetegeera ne musoka building a relationship. Kuba abamu bayinza okubanga bafere obanga bayaye. Kakati ono mukyala yangambye anoonya mwagalwa waggulu waliwo file number bw'osindika message nga goyagala nga namba y'oluusi togifunye bulungi eyo file number gyompa
nze mba nsobola okuwa enamba ye naye ng'enamba y'omuwala ono eri 0782 no it is 0782 05 5771 njiddamu enamba eri 0780 25771 yangambye yeetaaga omusajja ng'oli serious ready for relationship kubeera mwenna tayagala ono wakumuyitamu n'odduka nangamba ye are ready okubeera in a serious relationship kakati njagala owulirize eddoboozi lye bw'owulira nga amaakinga ng'omwegombye omukubire kweyo ennamba listen here. 25 years old. I need a white man who is 35 to 40. Yeah, 35 to 40. I'm a single mother of one daughter. She's 2 years old. Yeah, I really need a man who will support me. Yeah, a man ready for marriage. That's what I mean. That's what she said. She was like, she wants a real man, a white man. But I told her, yes, you want a white man. But issues of a white man, it needs a lot of money to sponsor targeting those countries. So she's looking for white man. But after we agreed, and she was like, okay, even if he's an African, even if he's from Uganda, it is okay. I can take him. So, but her most interest was in a white man. So if you're there and you're a white man, you're interested in this soul, please find your soulmate, take her. That's her phone number that I read at first, 0780 20 5771. That's the number of the girl. But even if you're Ugandan and you're interested in her, please, it is okay. We agreed because she couldn't afford the fund for targeting the audience that she wants. Okay, gwanonyo mwagalwa, by the way, osobola okunfuna ku 0758 012 453 netulanga netunoonya omuntu kuno omwagalwawo kale webale towerabira kunfollowinga wano na kusharinga oyinza okubanga gwe toli interested naye ate lisi muyambeko eno video gisharing yafune okugisharinga gikwato gibezemu olugalo genda kuleetera abantu genda ngonyega send at least ojja kuba contributing nze ku bulamu bwe kuche yeetaaga goyinza obanga tomwetaaga tomwegomba teweetaaga wafuna olyokke na at least kyemukolere sharing a little bit. No, don't even do that mistake. But she would wish to talk to you. I don't have that time. Okay. So, what are you going to do to her? Because as per now is living alone and the house is empty. You took everything. She has nowhere to sleep. What about my baby? How do you expect me to help such a person? In which way? Say what about as my you? Baby? Of all this I've said out. So what are you going to do about the baby? Now I'm asking you, how do you expect me to help such a person? Because me, as a man, I understand what you feel, but I think as a responsible man, at least you would do other things and you would leave her with some things to sleep on. Because as Pana is saying, is sleeping on the carpet. I understand there are some disappointments you got together. There are people who are sleeping even on the streets. So she's lacking that she's sleeping inside the country. To be very rich. Pardon? No, I don't buy that that complaint she's trying to raise. I don't buy it. She told me in her family they are very rich. She was even planning to take me abroad. She even abused me that I'm in love with her just because of maybe her money. Now I've left all the money, all the richness she was talking about. I'm trying to hustle and make my life a better one on my own without her efforts. You understand? She used to tell you that you loved her because of the money. Guy is lying. That's blinded her eyes, thinking that I was in marriage because of those things. Left them, she can use them in any other way to make her life better. But she's saying that you're lying. She never told you all that you're saying. I don't have. Leave that man to be. So what is the plan for her? A sister who is working abroad, and I came to know everything. But just now, I'm not feeling talking about this. I've gotten everything. I just settled my mind into some other stuff.
Okay. So now, avuddeko ku ssimu. I told you that Is it true nto obadde ng'omukudaalira ng'omugamba ewammwe muli bagagga oyagala kupulaninga kumutwala bweru? Alimba oyo musajja ze ne ngamba bamaze okumuyingirira alimba everything ng'ayogedde alimba. Byayogedde byonna alimba? Alimba. Era nze ne ngamba oyo musajja kati ssaawa zino alimba mukitegeera buli kimu alimba. Era talina kyagenda kwogera nga bulungi naye alimba. Kituufu obadde omuyisaamu amaaso? Simuyisaamu amaaso. Oyo omusajja ava ku makya n'akulekera 12. Tewali amanda, tewali everything. N'omugamba sente zino nga katini. Naye omuntu akola. N'omugamba katini n'agamba nze sirina sente. When you top, you buy something. Mbu kino sigirya. I don't eat this one. Naye nga agenda atandise okuyomba. Ofumba kyayagala. Kati now what is that? Ng'oyogera omuyisaamu amaaso. Sobola amadde mugamba omuntu omulekedde gift that person 2,000 or 3,000 from morning up to evening. When someone top up something that I don't eat this one, and what you need to eat, it is expensive. The small someone did and you can prepare to people eat. So what you could prepare, she could say, I don't eat that one. Yes, I don't eat that. She could leave you with 2,000 the whole day. 2,000. That's why obadde otandise okugamba nagamba tayagala kumanya era amanyi ekituufu. Era amanyi nga njogere naye ku ssimu ngenda muzwa. That's why tayagala. Baganda bange ensonga mugiwulidde. Omusajja tayagala kwogera na mukazi, tayagala kubaako kyayogera, byayogedde mubiwulidde. Omukyala agamba byonna byonna ali mu kulimba. Mugambye omukyala ayagala kwogerako naye tayagala kwogera naye agamba ye takyayagala kwogera naye. Eky'omwana agamba kituufu obadde obeera mu mabaala drinking and partying in the bars. You said looking this side, you're looking the other side. So is lying. You wasn't. Yeah, it's lying. I told you everything. Let me check this if it is still on. Everything I over. Kubanga manyi nze ngenda mwogera. Alimba. Kati ono amaze okwogera n'abantu be ne batula ne boogera. Kati alimba naye mukama waali. Kale ki kyewali yagadde abantu bakuyambeko? Anything like the mattress and all the things was his. We buy it together. You used to contribute? Yeah. And she took everything that you used to contribute? Everything. With that man, he took everything in the house. Everything. And he knows everything. You used to contribute the money together? Me and him. Ati yeye azikute bukwasizana n'agenda. So ladies, abalaba story eno, manyi there are some ladies abalaba story eno. Simanyi mwe mazima ge mulaba, but I think ngenda kusaba basobola okuyamba ku mukyalo ono. Bwe mba musobola mufunira na mufaliso n'asookagira nga yeebakooko, Mukama ajja bbawo omukisa. Kuba kati ebyamazima simanyi mazima we gali. Omwami tugezaako okwogera naye ali mu kwecwacwa n'ebisinga mbiwulidde era agambye ye tayagala kwogera, tayagala kumanya kiddako. Naye nga kyenyinza okubasaba, if you can support this lady, oba mumufunirayo omufaliso n'agira nga yeebakooko, oba mumuwa amagezi ki. Naye nze let me tell you this one, my dear. Life is always like that, and this is not the end. If that man have left your life, it doesn't mean that is the end. There is a better man.
sigaza memories ne Prosper. Magix Media bakola videography ne photography. Oli muyimbi ngoyagala kukolera video eyakabi, oyagala kushootingira movie, oboli n'omukolo gwonna, kwanjula, olina mbaga, birthday party n'ebirala, weekwate Prosper Magix Media ba designinga website, bakola graphics ne video editing ow'omulembe. Olina meeting oba omukolo gwonna nga walyagala ogusituminga live, weekwate Prosper Magix Media. Oli muyimbi oyagala kupromotinga audio wo oba video yo, weekwate Prosper Magix Media. Bakafulu Prosper Magix Media tubikola ne bigwanga ku 0758 01 24 53 oba ku 0779 94 19 84. Ofisi zaffe ziri Makindye. Prosper Magix Media. Okay, thank you so much for watching. We'll continue. My number is 0758 012 453. To those of you who wish to maybe contribute anything or support this lady, and we'll be getting